warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanyaze ojja kwogerako nnyo tukupiikinge. Nze Mutyaba Robert naye nga nasitola child mu 1991 nembeera nga nze Abubakar. Nze Abubakar. Bakwano bange bonna balinga basiraamu kati nga siva ku muzikiti gw'Ekibuli wakakungulu eyo mubatabani be ino gundi eno simanyi wabazukulu actually mugundi katwenowa ki ganembeera nga mbeetoolooleramu nnyo nange nempiikinga so ensonga kinsozo okutola salaamu naye nga era Robert erisobola kubako wali ali mbitabo nazaalibwa eri Mwangirikani kati ekyo bwekitube otoola shahada kati ng'ozaaliddwa mu busiraamu tozaaliddwa jesi wakula nabo nali nsoma nabo buli mukwano gwange ge nalandingangamu nga musiraamu naawe oli muki salaamu aleikum so n'ogitoola abazadde bo bakitegeera bakitegeera naye nga I didn't give a damn era bye bimu ku byangira ndowooza wakati awo byangira kuva n'awaka kakati kyenjagala tusooke tutegeere Robert gwani omutuufu. Nze ndi musajja kankiwumbe omumango ndi self made wadde banzaala naye nga nasooka okulaba ku maama wange okumanya nti ono maama wange omutuufu nga nina emyaka 13. Ng'oli ludda weeyo ng'okulirawo? Nali mu Kampala awo najja na 10 naye nga maama oba yatawanyikirawa omanyi ffe ba problem child ba mistake child mistake children tufuna ebizibu bingi nzo okujja nga obadde mistake olina mugamba waayo kyagalanga tanyo olina nagamba kisoboka sinzo waayo I don't know what happened there naye nga nze okutegeera nti ono ye maama wange nalina emyaka 13 kakati yali agenda kufa nga mulwadde ne bantwala Naggalama mu ddwaliro mulabeko Naggalama eri Nakifuma Nakifuma kakati nemmanyawo olinayo maama naye ngeno gyende newaliyo ekyokya maama oba bastep maama obamanyi kakati nga nentoloka ngendeyoko ngende ewa mami yakwata omukazi natwala Naggalama ku poliisi abapoliisi ne banziza ku baasi njukira yali yamusajja bamuyita Maluma bino bitata ne bankomyawo nenda okudda nga baguze abasirikale aba babaguze ekkuba kunkuba ne bakuba okitegeera kati nebanga maama wange olulala namusanga mu 1999 later in the years ku street namusanga ku Equatoria awo ekikuba ekiyite ne mandi Equatoria giraba weyalaba kati sale kubo wano ngagenda kwa Rua Park namusanga ku ekyo ekikubo ngamba oba yeye Wilson oba yeye oba si yeye nimala galomba olenga nyabo gye bali Roba so kulinde olwo okulira wa tata okola nani okulira wa tata wange naye nga tata wange alabiko yayawukana dda ne maama ayika bati balina na bufumbo ndowooza binga bigambye nti kirabika byali kuba mukadde wange yankuza bamwita nakkiriza Mukama amuyambe amusaasire kuba yawummula mukadde oyo yanwanirira nnyo kuba yanga tata wange yansulako ne kasasiro ekiro nali nkaaba banazizza nnyo noonye buli naddamu okononooko binaga ne kano natwala kasasiro omukazi nanzijayo nagagwe omwana obadde ki omwana muleke okitegedde sijjukirako nga nkwata tata wange mu ngalo oba nga nimyako naye ekigambo nga nkula ekigambo kyonna ekiri friendly olumu nadduka dadi wuyo okanira nengweri so bintu byako byali byakijasi byali byakuyiriba well simunenya I don't know what happened wabula tunyumya just story era simwinako kitu kyonna kyemina ku mutima kubanga bwe nali nkula nasomaka ekitabo kya Bible ekyo mwalimu Ecclesiastes ne Proverbs nabyo nabisoma bulungi naye nga buli kyofuna wadde kibi kivaamu kirungi kati nemba nga abo sibalinako buzibu naye wakati mu kukulaawo nali nina sente zange zaggwa kati nali nga njagala nnyo okusoma kuba mu kirasi nali mbitegeera naye nga ate sente zikola ki tezibaawo buli ssaawa nga bangoba kati mukungoba nga mbeera ne ba street kids abo mu kibuga tewali mwala tewali kituli kyesimanyi mu Kampala kujjawo nga bwe yakyuka
kalitunsi muleero nga tubikira train ebyo netugenda netusiiba omwo netugenda mu Kisenyi netugenda wa otegedde naye nga bakugobye toyagala kuddaka olwokubanga tewaliyo peace teri mirembe otegedde kakati ng'osiiba mu kibuga naye ekyanyamba nali mmanyi kyenjagala simanyi it was by talent or by the grace of God kuba mu ssaawa eyo wabeerawo influence nnene nnyo ey'okubula Saiga Sikala Faruku ku street ate Saiga Mwenge sinywanga ku njaga lwe nabeerako unconscious mu bulamu bwange kyali South Africa nga banze bakemuloke tujja kutuukayo tujja gendayo tusooke tugende mpola mpola ki ekikujja ewaka kubanga oŋŋamba maama wo ye teyaliiwo mu eyo time yali taliiwo ng'oli ne daddy ate ne daddy ng'ebintu bye byaki yalina bachildren yalina bachildren ne badisgrace ndobibaawo kakati sente zibula ezange ez'okusoma mu myaka emeka emyaka sinyiza obutagijjukira kubanga bwomanyi naye ng'otegeera nali mu P4 naye ng'otegeera soba nali mu P4 kati bwe zibula mukadde ono n'agamba zaali P3 mukadde ono n'amugamba naye omwana ono lwaki toyagala muweerera mukadde ekyamugamba mukadde nakkiriza oyo yeeta nakkiriza mbu ye yakkiriza ekijja nakkiriza yani oli eyakulonda yansuza oyo yatukuza ye yali ayaniriza buli mwana n'agamba taata we omwana ono olina omuweerera nali wankaaga koolwo kuba nakikumwaga kakati n'agamba oyo omwana asobola muweerera oyo omwana mufu biki biki n'agamba naye munange Robert ompisa bubi kati taata we mulaba oyo neeyisaayo si nnungi nemugamba nti kati neeyisa ki nze njagala kusoma bwe baba nga basobola nga baagandi nnyo musiru bansasulireyo ttaamu eki olwo tuli mu 30 term P3 nemugamba bansulire ttaamu eki bwe nsoma obubi temuddamu kumpeerera mumpe ebitabo peeni ne school fees muziteke mu budde engato ne bumutampa kubeera nali namanyi esambalanga ku ngatto obulamu bwange bwonna nga sambala nga nayambala ku ngatto nabba za muganda wange ekiro nenzikweka mu kasiko ku makya nengenda nenzijja nengoma mukko kakati mukadde n'agamba nti olaba omwana nakugambye muweerere omulundi gumu bwagira naga sisobola kati omukazi ono nanyiiga omukyalo we nanyiiga naga nti okay najja n'abaana abange abatali babo obaweerera sijja kwogera kuba mujja wange ojagane nebbuba naye abange obaweerera kati nga bwe zikubuze ziweerera owuwo n'abange toddamu baweerera kuba n'oliwuwo kati ndowooza ekyo nekimugira olwokuba mukyala we yali amwagala naga kale namuweerera ttamu anja muweerera ngenda ziteekayo naliwo wakuna obaana bawaka oba ku ssomero mbaana 12 nali wakuna yali ewenkaaga n'omukyalenjinga nasikamu otaamu emwe eyokubiri eyokusatu mu P5 nakitani nga nene dda nsobola kaneekumireyo ssomero kyawo tuli luddawa nakivo settlement awo ku settlement wano erinanya owine era owine eyo lwakuba bagenda bagikyankalanya era nze lwaki njagala nnyo okuwa abantu kyenina abakazi bangi nagenda nga muwino nakuwa ekyokulya ku langi bootaliddamu kulaba nga kyolina okukola nawe kuwa balala bootamanyi okitegedde oluusi byabulanga oluusi n'olugira n'olugamba mukazi nti tewali muntu afisiza ku mmere ogimpe munakugoba munaga muleke wamakwata bambi nakubegera entuufu natakuweera esigaddewo oluusi nga ngenda nebaga olina nsula ebisaaniiko ebyo mpe ku menvu omunaga nti atutwala ebisaaniiko kwata ddayo ku ssomero bambi oba mwana wali ono okitegedde kati oluusi nga bibula notasobola kugenda tuyinza kugenda wamuntu buli lunaku oluusi ng'oyitirako kasasiro nosangayo ebinanasi ebyo ensigo z'ebikajjo n'ozigoma noddayo ku ssomero kulakitayo kubanga olwo osoma ovaawa kati kubanga taata ajjeemu omukka ku P4 agamba nti ezizo ziweddeko kati kitegeeza gwe agenda okweweereza ogende maaso ng'ova waka olwo ye ategeera ani aziwaayo taswala simanyi naye kyanyamba engeri gye nali mugezi nga manyi ne music
tekyankalubiriza nnyo kuba essomero lyampeereranga balina engeri gye bankuumira mu ssomero nembanga ebintu bitambula. I met ku settlement. Yes, I met I don't know how many presidents PTA yasooka otulala mu Uganda. I shaked hands with presidents. Nitugenda ku kakokotero. Anti I was brilliant at school, nze omu ku be balonda. Nejjambeera ebiseera nga lwo TV age UTV eya black and white bakyagera musije babeerangako nga nzannyako emizannyo kulwokuba nali mulungi mu music kati nga nzannyako emizannyo ku TV omuzannyo baguyitanga go to school nga taata abimanyi tabimanyi awo n'atandika ogamba oye mwana wange taata baafirika bannaabwe baagala okunyumirwa naye ng'era he did not show any love just kubeera kwewanamba ne wali nenga I don't blame him, that was his life gye yachoosing. So settlement n'osomanga ng'ova waka ng'ava waka naye ng'era ebyawaka ebyokulya byambirigo nkati ate maka gali abiri maama nakkiriza bwerange wanakkiriza omupya maama oli omukadde oli nakkiriza ng'ebyokulya kiriya ng'akuwa buli omwamu wa teri wadde mukozi wadde ki naye ate eno wa maama ono omulala ng'ambirigo nzijukira lumu maama kyoti omukyalo oyo bamuyita Robina simanya taata oyo yalina abakazi babiri omwali najja nakumi oba otaliiwo bonna bamama bo bato otyo naye nga kuliko omwakwagala omu nga yayagala buli mwana oba muzaalo batakola ki kati mutuwumulire eno kuba yewali eddembe agamba nena mumuyitiridde mugendeko eri abamu gwe Robert mugendako eri nenetika akagugu wentuuka najja nakumi onanga okukuleese temama ngambye nti tuli bangi abamu tujjeko eno tukime ku mazzi eno daidayo bagambye njagala buyambi nenketikka nenkazayo makindi kati oli mama naga nene dda kisoboka akukuba otya wakitaawo ddayo mugambe mama agambye kati wentuuka wakati awo saze ekyebusabala wali oluwomba awo niyagasozi awo idda tewaliwo bizimbe waliwo akasambya ensooka nkakagugu osaze ekyebusaba wakalinnyalinnya waliwo edda emiti nga wonna tewaliwo mayumba kati nentuulakawo mu kasambya ozanya ne haso muli eyo ozanya ne haso kakati ene wegwaggwa era nga bangubye olwogenda otuuke najja naddamu nankwatira omuggo nenkoba ne mugamba maama eri sidda nagamba kye tugende tulwane bulwani nengamba ono ngenze n'omujaasi taata aliwa ali bibi yageze oba kola kakati jjajjange ali wano ku Wamala Road awo ku masanyalaze awo kati ate ono yali wagguluko ng'oyisizaako ku FCDC katono ne opposite awo we baali babeera yeyo natakala yali ajjajja paawo kakati nakiboneka mukama musasire yafa kakati awo yaggukire ne wabajjajja ndoze ne bakigayagayaamu tebagenda mu ŋŋumbi nali manyi ŋŋumbi egenda kwaka ewajjajja ne boogeramu nemaliza nga ŋŋenzi naye nakitegeera ekyantwalayo bakutwalideyo ku pisito nakitegeera ekyantwala pisito bakukkiririza ku nnyondo egamba mu bufunzefunze teri toyi yali ku najja nankumbi awo kuba twetizisibwa gisaasulamukko wasulako mutoyi emirundi gye simanyi gamba bakubanga emiggo ng'olusi gyabwereere kale nali mulalu ng'omwana sijjaga nti awozane enjo naye bankubanga emiggo nentuuka okubeera nga nze nga nti kangende kola ekintu bwe kiti ngende bankube biggwe nga wagimanyi n'omuggo ngunoga ne nguteeka ku mpimpi awo kagamba ebanga agenda oleeta omuggo ampeta kwesinsonda nengwenda omulabye omulabya tukube meka ti 45 kuba ndebe n'abagamba mu nkuba ebbiri era bagenda kuba baffe okitegedde kwegamba bakkuba nempulira nga nze nga sikyalumwa nga nze oga nti weebake nga nze nga kigenda kubbwa kakati ngaawo nina okukima amazzi ogenda okuba bwe nagenda okuwumula tebanzizaayo nensooka mbeerayo keno fwewayo naye nga nina okukima amazzi kukalinda kukalende makini olaba akayanja kakabaka nkalaba olina okukayitako kubanga kali galinga makyafu ng'ovaawa najja nankumbi ng'ogakimawo eyo kalinda ngagenda kwagule
kale atenga nokera nenga chima bisero byalimu abajansa bakuba emiggo abatulaba okuva enajja nankumi ng'ogenda kima kali akayanja ka kabaka kali osobola oyitira wano ku lubiri oba mundeeba n'osala obanga wotuuka ku ekibuye totuuka kibuye kati osalire nemabega booti wayitanga ekikuba kiri emabega eno nosala leerwe n'ogatta nosala olw'emasaka n'ogwa ku lubiri oluusi walugwangako bw'oyita eno wansi tolugwako ogwa buliko ki kayanja n'okayitako n'ogenda kwagule ng'agenda kwagule waliyo akadumu bakayitanga kalinda naye ng'ebiseera ebyo birimu abasirikale abakubanga abantu nga basanga beetisa ebintu bava kubba naye olwokuba nalinga mwana muto saafunako buzibu ngamba yitamu kuba olina keera nnyo n'ogatwalayo ate n'otambula n'ogende nakivuba osome okitegedde kati ate ng'ogenze tolidde breakfast okitegedde kati ate nga ku ssomero tebasudde olusi school fees kalwenziramuko emabega wali okitegedde ati nga bigalangala nti bakuwa buugi okitegeera nti kati ebintu naye banga byali bizibu naye ebyo byampa nnyo ekyokuyiga kuba binatambulanga nga nsanga esente zebasibyeko ebikoko esente zebasudde mu stencil nga bataddeko yirizi simanyi biki ebibbo nga nze nzirondawo nga nginazirya naye saabako kantu bagamba esente ezo zibambi tebakulimba zinaziryanga era nga bwesisangawo olaba ewaddini yawo nga wembitiraawo oluusi nencheki nga walingawo stencil awo ne wana ekabowa ogenda ekabowa okuva enajja nankumbi osalamu awo nga kalina za kofi awo awo nawo wabeerangawo stencil ng'ebaamu ebyokola kati nga manyi byonna yali nsiko bantu bakatali kuzimba ye it is not even 30 years on kati ng'ojja n'olonda n'ogenda n'ozirya ku ssomero so kati nemanyi ebyokola tebiiyo kale ono mukakitaffe byeyakolimanga biki nakola amaasime nakola biki agamba ifoseke tebijja kola ebyo tebiriiyo kyampa omutima omugumu kakati okuliramu eyo embeera okuma mu kibiina ki kubanga kulaba ku settlement awo settlement gimaze nafuna first grade yange nafuna musanvu ep7 nenyingirawo mengo esesi ani aweerera awo era wona nga nze nkikuttemu kubanga oli ku scholarship kati nzijukira bwe baali bawamba obote amasasi gavuga mu kibuga ne bagamba abaana bonna musugale w'essomero tewali omwana afuluma nga muzadde takoze eki tamukimye Mr. Iga muganda w'abano baviva bami Allah musasire yafa nagamba ono kuba era amanyi ekifa mu family yaffe nagamba ono tebajja mukima nagamba mutyaba you can go amasasi gago gajukira bali kuwamba gavumenti nenfuluma ovaawo ddawa olunzira makingi ova kusetuna ewa mama affe nakkiriza oli omulala yali omulungi naye bwe gavuga nadduka n'abasajja kyenzijukira twagwa ewandegeya oba netutambulira nemale nga ngudde ekibuli simanyi kuba nali muto nenzijukira ebifo ekibuli nali nyimumanyi wandegeya nali mumanyi naye gye twayitire butantandewala nazikola ki sibitegeera netutambula nengwa ekibuli mala nengwa ensambya kati awo nsambya wali mabega wa makingi nenjira nengwa emakingi nayita nekikomera nasanga tuliwo twatupangisa nasanga kigeti kigale nempita musengenge manju baba bali awo nga nyingiddewo sojja nebabuuza oyiseewo nebansaasira bambiini nga nabo bano tebankimye ate nga tebansaasira kakati ngende mengo olwo engeri gye mbadde omuyimbi ate nga abasomesa bandekeranga kwaya mu ssomero nengitambuza mu primary musomesa nga asobola okundekera kwaya nakiva settlement yali nzibu nnyo abajjukira ebiseera ebyo mu kuyimba kati nemaliriza nga natendekako Mengo SSC music nga naye nga ebintu byali byakusasulwa naye nga amasomero amalala ga primary gampita nentendeka music ng'oli mu kibiina senior one ng'otendeka amasomero nga ntendeka amasomero amalala olwo sijja balima nti nali enjo buli ssaawa olwo nyingiddemu n'obuferefere fojale oyo kati nga mbamu ne kasente kibuga nga bamanyi bakikunyigiriza shapeninga kati nasomesako St. Paul's School Kitagobwa nesomesako nekivubo Blue Music era ne settlement eyo yennyini nesomesako nenalambayi yejjinja eyo okitegedde kati nemba nga nfuna sente mu kuyimbisa nezisumbuusa
okitegedde kati awo sumbusa ntandika omuta kuba ndaba nswala mukko sumbusa ng'omukola ki ng'osiika sumbusa yali simusiika ali omukyala maama wa Viva omuto muganda wa Viva wa tata wa Viva actually bangobe waka ngenda ntandika okubirako wa maama wa Viva ewaba Viva naye muganda we bamita Joliga Allah musasire ne mukyala we bankuza bulungi nnyo ne bandabirira bulungi kati mukyalo yampa sumbusa ne mutunda buli dazini yampako sumbusa ezi naye nali muyonjo nnyo nga nina n'ekyuma ekikwata sumbusa nga ndokesa luti nga nina kufuna ekyuma ekimukwata nga ngenda nga ate bambuuza gwe mwana omuto lwaki otunda sumbusa nti nati mutunda neweerere bambi ne beeyongera okugula mukama abasaasire babamu tebamwagala nga ndowooza naye sumbusa yali awo mayenga ye kakati gamba natandikawo okulanga sumbusa nkaluubirizaamu ate ndaza okufuna esente zino ez'okuseereza ez'akapeeni asumbusa nemuta n'omuta kati awo nembeera nga mbeera mubufere awo ensoma akasente tekaweerera ddala osomesa tekwali bufere nga bwoyiyayiya osomesa eno kuba abaana bami nabayamba abamu abasomye obubi nga mbawa lipooti baabi ng'obakubira lipooti mukolera lipooti nti taata agenda kungoba ewaka singa mba nasembye bambi kyakimu kimanyi 15 akolera lipooti kati awo nenteekayo ekikopo emmengo nga kyali mwesi wano nenteekayo mutyabakaapu olwo designs engeri gyinza okufuna mu baana bano abenetolodde ssente ng'abaana bangi lwaki sibajjaamu ssente nenteekayo mutyabakaapu ekikopo competition naye nabagamba nti okusooka nabagamba nti akitwalira ddala naye atusolooze basasula 35,000 buli stream S1 yalina streams nga 8 abamu bange zirimu zalinga 6 endala 8 kati nga buli stream gijjako 35,000 paka ku senior 4 nagituuma lower school championship mutyaba cup paka ku senior 4 kati nenkola ki ne batandika osasula naye nga buli lwamusambye musasula nusu ebi z'omupiira buli kirasi hewo naba Jose Chameleone baali bagusaba baali mwesi wano walinga nga Paulo tuli mu senior za 2 nga bonna seeka temwogera mulwadde ki nina okusasula wali ne baani awo getulabako kati waliwo omwami abamu sibamanyi kuba batawanyika naye nga waliwo omwami nanyini Gaucho Jimmy Kaigonza nanyini Gaucho yo gimanyi mukabambi abali mulwanyi wa ntalo era ayimiridde abalala sibamanyi kati agwemanyi yavaayira Chameleone oyo abalala simanyi baliko baabi Kamili wali naye bali mwesi wano zampita mutya batambita niga era tulabagana nga twebongako Kamili mwali naye era niwe yakikyogerera Kamili mumali twalikyogera bali wansi zibadde nkimanyi n'abemmengo bangi abamumanyi twabeeranga nabo naye nzageranga okusoma ngenze kukola sente ngenda kusoma amasomero gawaawo amasomero g'omusite awonna abaana bawo bayaayi abaana bawo bagezi si bayaayi olaba Odi Kampala olaba wano Kaseke wano olaba abagatta Lubiri simanyi gundi awo ogenda olaba Bengesesi kabagattagatta abamu beesomesa bwesomesa abalala benoonyeza school fees abalala bayimbi formula era ezitambuza ensi eno zitambulira mu bantu bwe batyo era mu mboozi eno tusooke tufunemu ekyokuyiga nti system eyo ekuwa understanding of how things work. They can't teach that formula in school. Tebasobola. Tebasomesa hustle. Kyensonga lwaki ba billionaires bona ba hustlers. Kanko example. Tujja genda ogenda tusooke tulisimira kawo. Tuna okusoma muko. Tugenda somesa mpola. Kakati tulina omusomesa mu class. Munsonyi wa mama abasoma ennyo banne munsonyi we naye nga it's the truth. Musomesa agambe biri katako birizibanya. Gwe Faruko oli mugezi nze ndi musiru. Okikutte. Ebibuzo bizoyise. Kati nze mukuddayo kaningana omusomesa ono naye atusigwalira ku biri kyekikyo. Bwekifumiitiriza nkinoonyerezaako. Bwe nkinoonyerezaako nzuula nti okufuna bbiri olina okusooka n'ofuneemu. Tagikubuulidde. Ye teyagimbulira ng'ebbiri katako birizibanya. Kakati gwe okimanyi by principle of school. Nze nkitegedde in my own understanding. Fumiitiriza. Okitegedde.
kakati ensi bwetuuka netuyita olwo nze ngudde nanti ndi musiru olwensi bayita ensi etuyise eyagala nnya kati nsobola okuba nategeera nti mu bbiri mulimu emu n'emu kinyanguyira kuba have got the understanding nga noonyeemu nga noonya n'emu nga noonyeemu endala olaba enfuna 3 bwe togimanyi yayita wabuuka buusi n'ogwako nnya ate oginoonyera osobola gifuna nga tofunye bino ezo ze sente is the same as the understanding of how things work, how money works. Enze kutumye sente goina formula mu kitabo nze mmanyi bwe kitambula yenjawulo gye tulina kati omaliriza nze nina understanding nina bbiri zinoonya nyingi nenoonya nya nyingi ne goina knowledge of 2+2 bw'oba olina knowledge ojja kujja okolera enze alina nnya ennyingi kuba goina knowledge nze nina understanding. That's why teachers cannot be very good doctors. They've got the knowledge of human body, but they don't have the understanding. The doctor's got the understanding. But doctor have understanding how the human body works exactly. Teacher a pumping knowledge. Bano ba doctor baddamu ne babyerowoozesa. Teacher kwa formula ina knowledge. Knowledge ne understanding byanjawulo. Byanjawulo. Omwami oyo ali ku kamera. Aina knowledge ya kamera. Naye kifaananyi okutuuka okubeera nga akiraba ka screen yako. Kyetaagisa omuntu yasumulula kamera n'amanya apacha ezikola bwe ziti kifaananyi kitambula bwe kiti simene kikola bwe kiti n'agigenda mu byenda munda. Otegedde DJ si asinga okumanya music. Producer yabamanyi music. DJ amanyi mugattagatta abana general knowledge. Oli ayina understanding. Kuba zimba beat from A. Basics. Otegedde kati omusomesa asoma ebitabo n'aba ne theory. Otegedde abamu ne bakola research naye tagenda wala nnyo. Kati gwe basomesa oba osomye ku byannyanja olina okugenda n'obeerako n'abavubi n'osula mu tenti somesa tagendayo tatuukayo otegedde n'obuuza omuvubi kuba omuvubi alina understanding of the fish. Lumu nali mu lyato ngenda okuba ebifaananyi eyo mu kizinga omusajja wamuyita Kabuye yeebise akaveera tugenda Namoni tugenda Lufu bayitayo Lufu kizinga ekyo Jumaina avuga yingi oli yeebise gugugugugugugu kati Kabuye n'agamba nga yeebise akaveera yeebaze ye munda kuba amazzi gano gali namuga Jumaine obula nga omusajja agamba n'obula nga yeebise Jumaine agamba wa sibula ndi mu munyenye gye wagambye n'amugamba empewo etukube yetutwala Namoni empewo gy'otandise oyingirira ekuba eri ate etwala Namoni yongera okyuseemu ku mukono ogwa ddyo katono munyenye okivuddemu ekyo wakisomesaawa eyo understanding amanye ennyanja agitegeera oba okitegedde kakati nti ffe enasoozi zino bano abaana b'omu kibuga mulaba Jose Chameleone era omusajja hasla muyiribi era yali mumalirivu ku kyaliko yagambako n'agamba nti nze kolabanze lumu nja kufuga muziki wano edda nga mukyali mu ssomero ati twali mu ssomero mukawempa omu yasalira omwebiri nja kufuga muziki nze otegedde era yamufuga kubanga bw'obeera hasira ofuna okumalirira bwe nalumba nga kyennumbye nga nkimanyi sina taata agenda kunnyamba kinkwatirako sina mwannyinaze the only way is to conquer or die. Either you conquer or die. Oyo muntu aba muzibu nnyo ng'alumbi akimanyi era nze nali ngende South Africa munnange yajjako essimu gye nalindaga atujja gendayo mbozi ya South Africa eyo engeri otuukadde South Africa tujja gisumulula tusooke tumalirize ensonga z'abantu baganda bange omusajja ono ngenda bbanga naye tukyasumulula ebintu bingi tutegeere ebintu bino ng'ebintu we bitambula naye mbabuulira nti omukulu ono bamuyita Robert
embeera yonna agitestinze abadde mu haso day one paka kati akya haso. Obulamu buno Robert obwa taata yafa, taata mpisa bubi, mama simanyi mpoze naye mujjawa simanyi mama muto senga mbonyabonya, abantu tulina like abantu babwekwasa nnyo ne tulemererwa tugamba nti mama tanjagala biki ne weekubagiza naye kati bwondaga nti kiyitambula wasonga mbere. Kinasooka okugaana mu bulamu bwange nga nkula mujjukira n'abagayi nabeerako ne ba street kids that I was with them physically but not mentally. Wali nabo? Yes, tusamba omupiira physically but mentally nga nkimanya awo si waffe wendi. I don't belong there. Nobalekawo. Era nga bwe mbavaamu nga gye nga mugezi nga noonya bet. A bet is very good. Nga noonya bet enenkuuma mu baana b'abagagga. Era tekikomera mu makindi omwo kyendisayingiramu ekikadde. Eyo na mu kigagga eyo ng'ebikomera bibeeramu kubijjamu mu kizungu eyo nga yonna mbeera bayingira ebikomera bibeeramu. Oba kitegedde. Era nga bambalooza tuli bagagga nnyo. Naye I had to find a bet mbabaddemu ntya. Abantu abo bedda babanga ne video machines deck. Naye nga teepu firimu ziri scarce a bit. Babone firimu nga nnya baazira bazaggwako taata baalisire balabayo. Kati nze ne ŋŋenda ne nfuna omulimu ganjazika ku firimu yo. Bw'aginjazika ne ngitwala ku musajja ow'ekibanda ne mugamba mpa ku eyo nkuwe ku yange. Mpaayo firimu nkuwe ku yange. Ne ngiwaayo nampa eno. Kati no gyenzi eno firimu ne ngibaleetera. Okiraba? Gundi aleeta firimu. Muleeta ntwale bbiri nja kuleeta endala. Kanenda ndiko zikyanganya gyenzi gyewono gye ntwale wono bwentu nga buli omu ganyingirayo bano abaana banjagala olw'okubanga ndeeta firimu. Kakati ate abazadde banjagala olw'okuba nasooka nga balimbalima nawo omwaka. Otya? Tusooka kukola omwaka revision. Kati omuzadde agenda okulanga mbayambako gatta wano kati bw'ogira wano kiba kikutuka biki okitegeera. Omuzadde n'anjagala olw'okuba tusoma. Kati tumala okusoma ne tulaba firimu omuzadde talina kyagamba. Gamba n'omupiira wali ng'ozze bw'oti obudde ku Kyebusabala jangu ng'agende Makindi abayitanga mu kigagga awo. Era nga wensambira omupiira nga sisambira mupiira nabaavu. Eriko Faruko njagala okutegeeza abavubuka bangi balina abakazi banoonya bubina tebanoonya boxi yekomera lye balimu. Okitegedde gw'oli bubi ate olinaanye omukazi yali bubi kati mbeera ki? Okitegedde kakati neesibanga nnyo ku bagagga. Osambira omupiira wabeera abaana b'abagagga. Era eddenyi waliwo omusajja bamuyitanga ne Jamaica. Yalina edduuka likyaliwo yafa bamuyitanga Nyakaana. Edduuka eryo lya hardware. Nyakaana oyo yalinga alina ssente nyingi nnyo. Kakati nga mugamba okwera olujja meka n'ozimugamba n'alukuba amazzi ate ogakimidde meka nemanya nti abantu baba ne ssente nenfuna omutima omugagga. Kuba abantu abasinga ekibalemesa okugaggawala emitima gye baba myavu nga tebalina okutya. Okitegedde kati awo nawe nalumbira nga goyinza okuba mwesi wano n'ogiyingiramu n'ogamba abaana b'ensifu basamba omupiira nga gwe nanyinigo ne bakusasula ssente nga tuli mu malirivu naye bagusambanga aye ne gunyuma nnyo kati ogundetere n'ebizibu anti akadebe kava nga guli dro balina ogenda mu penalty nga ate waliwo agenda mu kibiina tebagendayo kati okitegeera kati nemba nga mmanyidde okuba ne so neweesembereza abaana babagagga ngate naba parents tebalina buzibu naawe okitegeera ojiko okuba ne beti kati mu primary awo kyeneebazaako era Sheikh Osman gyali Allah musasiri baba yawummula naye awo omukisa abaana twali muzikiti omwo katwe niwa twali mu ddalasa sinasiramuka naye nga jjukira tulina oteega omuceere kateza kulya muceere katowulirizza irimu wali kuyiriba kw'omusinde teguggwa. Kakati omusajja nagera ku makya omusajja oyo yagamba wallahi billah bigambo bye yakozesa tukeera ku makya ffenna abasiraamu nesaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe ssente
Allah simulalu akira ku makira nazituwa ne bameka mu abamusawo bongo bukuma sente ngamba waliyo okukola sente n'okuba n'obwongo obukola ki haramu sibeeranga kawunga singa sente nyinza okuba n'ebizibu n'olya ebyentagaza naye ng'era waliwo ezikola ki sijjukirako mu nsi ya Allah eno nga ndi ku zero giri bayasimayiri ki era nga bwenzirayo nga nkima amazzi nemba ne sente so n'okiteeka mu mutwe nti sente olina okuba nazo omanyi omuntu bwafuna sente they get excited okitegedde ng'agula iphone ng'agenda agula kiri oba okitegedde nze bwenfuna sente I get challenged nfunye omutwalo nguvudde kutya mutwalo gumu 10 okitegedde ngufudde ntyo ogamba oteeka okuba ne principles kwe kumalako mu nsi eno kati bwe mmalazaawo mbadde mmengaawo jjukira nakola fajale aloka ketwakola balakola mu kibuga ne bannoonyaamu awo nenziruka nekweka ejjinja nokwekweka ejjinja nekwe kuwandika ebbaluwa gye nazindikira Father Grimes ne muganda bwe omwana abonaabona wano omwana ono asamba omupiira ate mugezi nnyo ate muyimbi nnyo bana Masagali yali weewandikira njiwandiika owandika ebbaluwa ogiwandikira head w'essomero lyawa wedna Masagali omugamba nti nze Kigundu naye nga si yeza Kigundu naye nze nkola mu UCB ogamba obufere bunnyamba olwo bunyingiza mu ssomero otyo oba wandikira nze Kigundu nkola mu UCB naye waliwo omwana wano taata we yamugobera abusiraamu tiyagobola abusiraamu byali family issues naye omwana asula bweru naye omwana mugezi asamba omupiira akola kimbadde nsaba kyensobola omuyamba kumuwandikira bbaluwa eno mu ssomero kwolida at least omuwa emirimu akole asasule nenjiteeka mu post office nembyerayo omwana watu byali bikola nembyera birange nali ndyawo nga bagizemba bagisindika wa Kigundu waliwo gaayi era ali akola mu UCB nakozesa postal gondi ye address nali ndyawo sebo nga mpita Robert Sakoje nga mpa ekibaluwa baza reply naye original ebbaluwa ogimanyi engamba nfudde ensi ati bandoopye batya okuyita mu UCB yali waka nga yali abeerawo kwetubeera ku makindi akati watuma agenda ku dduuka amanyi nga lwakubanga ebbaluwa byewagitaddemu byali birungi nga bikyusa obulamu bwo naye toddanga mukozesa adresi ya muntu oba ekintu ky'omuntu yonna nga takoze eki tomugambye wabula najjayo endala bakuzeemu kati bakuyita naye olina entambula nzisirina nakomba ku lugalo yali akumanyi nti oli yalamaanyi zonna bazimanyi sitori zange nengene Namasagali kali ntuukayo lwali lutalo olwo ntuukayo ng'omunene ku lwokusatu agenda n'asomesa egindi ku university nalecturinga nanyiniyo Father Grimes kali ntuukayo nga taliyo yagenze Kampala nze ndi Namasagali ng'ebbaluwa ekugamba ogenda otandika okusoma omulaba mulabe wentuukayo ntudde basomesa bonna bategedde issues zange musajja taliiwo siina ziddayo kigeza sijja kuddayo simanyi kiddako sinnalya zituuze essaawa 10 awo bagenda mu games ne bajjayo aba basketball aba volleyball bajja emipiira gyabwe nengamba ngenda okulanga aba football nabo bajjeeyo nabayitawo ne football nengamba wano funa wetandikira nenyingirawo goli yange yemmengo uniform nega banange my name is Muteba Robert, I'm from MGSS, but I want to play football. Nega how you go story chigwi nega nembaga ndana zikula Father Grimes ntaliwo nindi board sinakyenkola ate sigenda kuddayo so I wanted to pass some time mugendo okola kinonyi nali ngutegeera muko
nemba salawo mengo tekayo mengo kati waliwo omwana yali ava emengo netufuna oluganda nemunyonyola ku bizibu byange nangati akakutwala wa Minister of Works akutwale wa teacher bali balina minister tebalina prefect kati Minister of Works natwala ewa musomesa nanonyereza mwana kyataliwo waliwo abali balwala nga italiwo yagenda yadayeka nensula ku buliri ebiseera kyakachaka yali yazze nesaaliyo mu show nembalimba nga bwe naliyo nemba kuŋŋaanya nenyumya nnyo show yali yakabiri kati nenfuna emikwano bwenfuna emikwano byali byakuyiya nnyo muganda wange bwenfuna emikwano ne banjigiriza Father Grimes kiki kyayagala bw'obona omuggyako ekintu olonziba ebibuuzo gyendaga kati Father Grimes ng'onoomuggyako ekintu stocks zo zino okubanga zikoma wano waggulu empala ogisiba nga teri mu kiwato teri mu balance wansi eba wakati w'ekkundi n'ekiwato little bit awo erina okubeera bw'oyogera naye olina okwogera naye ng'omutunulidde mu munye bwoti okitegedde toyogera ng'omangamange munye bwebeezu nga aba amanyi olimba obeera ku attention bwoti ng'emikono giri mabega bwe natuuka okudi wonna nali bumanyi nagira mbwati nazzaako obugalo bingi nemutandika omuluka nemugamba nze golaba wano nsula mu Bedford ya musajja naye ogisulamu yabaze kunsala nansiramula naye nga nnimba kuyitawo omusajja najjako obugalo bingi nabuteeka wansi nagira ati n'omutunula mu maaso gamba nalabanga kimukutteko jjukira yali mukristo kakati ate omusajja omusiraamu yakutte omukristo nakola ki namusala amusuze muki alyoka amuwa okusula ebweru muloleye nangamba pesco fees for you navayo ngaolutalo tuluwangudde akusomesa paka wa ate nabandala tamu bbiri nga ndaba siba na sente eri teriddiiru nemuzza mu lukiiko nemugaa Father Grimes olaba nsomyeko wano byensomye naye omwami oli mumpa education naye waliwo byemutampa geza nswagolinga okufuna sabuni nsabiriza bannange nembamalako emirembe kasukaali akokubbalibbali wadde obugi bubaamu waliwo olwetaaga kasukaali waliwo ebitabo ebirala text books ebintuntuga namuluka ebintuntu nanga kati wadde ogamba oti emugaa njagala singa munfunire essomero eriri okumpi singa munfunire essomero eriri okumpimpi nemumpeerera mu ssomero liri n'omwami oli yawandiika ebbaluwa omwami yajja kusobola okukola ki okunyamba ebirala nomunyamba school fees naga no find any school of your choice kasitwali balya boarding na hostel ogende nja kusasulira neŋambayo nenzirayo mabuga kati mpulira olugambo nti takuweerera kusuka S4 okitegedde takuweerera kusuka ki S4 neŋamba wano nno sente zino kwe kuzigulamu kamera ekuba ebifaananyi olwo ebyokusoma obigamba kati olwo emala okugula kamera ninga kakisiddeyo kusoma eno neralikirira nnyo nene neŋŋamba nye lwaki tusoma nebuuza ekibuuzo ekyo muli nitusoma kufuna sente kati oba tusoma kufuna sente kati ate onoonya sente noziwa abasomesa ate omala ozinoonye lwaki tozikuŋŋaanya olwo weewa amagezi awe konsolinga neŋŋamba ye wamma kituufu noonya sente nziwa abasomesa bamale bampe ekipapula ate manye ngoze ekipapula ekyo noonye sente ate lwaki sinoonya sente nenzikuuma nentandika okukola ati twentayaladeka so kitegeeza ebyokusoma naye nga chance y'okusoma yaliwo oba yali eweddeyo anti olwo bagambye bakoma ku S4 okumbeerera nga option gy'olina bakoma ku senior 4 kuweerera naye ogamba nkoze ntya kati weneebulizawo kati nengula kamera neweerere nkuba ebifaananyi ku ssomero naye weneebuuza ekibuuzo ekyo lwaki tusoma ninga tusoma kunoonya sente ninga ate batusoma kunoonya sente sijja ziwaayo nengulamu kamera
Oh, that was, I was 19 years. By 20 nali nguze motoka Ford Escort model 69. Wano wetwalaga wawo. Nabagamba actually kanchiterezemu ku kizimbe kino ne byonna byonna tebyabanja. Amanyi abanja yenna amusindike. Nze mu nsi yonna teryamanja. Amanyi abanja yenna amusindike. N'amanyi ne bobo yenna amanyi omulala yenna ogamba gw'omanyiko transport nemubawa ajja okubanja. Nkizembe bulungi. Kakati namba yange gyo tufunirako kubanga mu case of hotel booking eri 0774 936 792 0774 936 792 and the other consultation then osobola okuyita mu inbox. Omuntu osobola okwebuuza ku business era nsomesa abantu. Kimanyi? Nze mbadde nkimanyi. So obayambako mu mbeera. Obayambako n'ekirala tulina programu y'abaana Children's Parliament giraba ku TV. Nayo bajja kuleeta tujja gibayitiramu oba olina omwana wo sobola okuzimba banaye mulekera waliwo yadangamba okundi mu comments nagamba kale nga alina ebizimbe ebirungi singa ayambako aba movie industry ebifo ebirungi okuva mu movie industry kati ongambye nti Children's Parliament yaffe era bali Living Legacy bagireeta kampani yaffe nange mbawa abaana abalala kye bampa. So abaana bo masomero obakkiriza ne bajja ne balikodingira wano kati omwami yo tumuze bulungi tumuliddemu ku kamera. Ekyokubirira ayinza okunoonya The Living Legacy ku YouTube kweri oba ku Facebook ajja kulaba abaana kyembadde njagala okugamba bakugambye otuleta nnyo politicians abantu bibatamye kwate bigasa kati what is happening mwenna abantu mulemedde okutegeera ekivundu kiri luddawa muli kubuukira abasajja abakulu abavunda edda abo bafu kikyotegeeza tuddeyo tuzimbe ba politician abapya ensonga lwaki nze nazo nenkola Children's Parliament nagirabye era oba oyagala genda okigobeera omanye nti waliyo omuliro njirabye ku TV nti abaana bajja abo bagenda tukulembera bulungi nnyo kuba abantu tebamanya omukulembeze tamanyi kigambo kye bayita mukulembeze omukulembeze munsonyiwe sijja genda nnyo not politics it's wisdom omukulembeze toyina kusaba bantu kkubo abantu bebalina okuwa ekkubo era naye balina babilionaires kakati nituba ne Freedenberg ebyo erimu abantu kyobola twagigendamu. So yangambye ayagala emalayo weziri ezimalayo ayagala kabejje emalayo weziri tayagala yate ntwala akuntetenkanya mu mutataawo ekintu yayagala kujja kukiringa myezi njejo 3 ng'alimu eyamalayo ya 10 mumega oba nalabyeko 175 oba 5 oba 150 kati yagambye ayagala emalayo kabejja kati tujja kuba hambodo muhosi ajja kujja ate ayagala akozese nagundi eri passport yeri tatasaaga tetumusalirako bali banyiiga naye mugezi manyi buli tteeka bwe libaawo ate waliwo ekituli ekikuyamba obuyita ayinza okuyita mu kodi ya Faruku ayinza oyita ewange ateekayo erika lyange n'omusalirako